Mubunji bwe muli bwe mwesindika ebyuma bikutuka tuyinza okutuka kushoya Eddy atenga ebyuma bikoze eki mbegayiridde nyumirwe naye temusindikagana naddala temujeno maaso mukitagane twendelea ama tusendele. When they come, we're gonna want to knock it out of the castle. Tugende anti mulaba ensonga gyembadde mbanyonyola katugenda kubanga tulina okweyisa ng'abaagala ekivulu kyaffe kigende kuba baganda baffe bangi nnyo abazze okusapotera njagala mbebaze mwena abali mu VIP
mwebale okuwagira Eddy Kenzo. Mwena abali eno mwebale, mwena akyali muli VIP naye mwebale nnyo okuwagira Eddy. Selector need a good selector. Run it! Chifuru, a chamuto and the Mulala, Guanga Moche Guangati, Bananga to Koyava, Santa Nigeria, Okuchana, the Valavikanga, but Sinzaba, to sit at Joe. Where could we have a Marokwagira in the Kenzo? All of Fana together, Madame Tatota Camelia. Bombo collapse. I love you so much. I'm in this mountain, I'm from the middle. I'm in this fighting, I'm fighting. I'm in this mountain, I'm in this mountain. I'm in this mountain, I'm in this mountain. Nyongera okubajjukiza mwenna ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa, osobola oyita ku 07096685252. Oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galiibwa ebiwuka. Nkubuulira, eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo, nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wenyine wenyine w'oli bulijja okubanga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga erya Uganda, nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 07096685252. Eddagala lino lisobola okubanga likutuukako bulungi nnyo ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga, osobola okubanga oli mu bulamu obulungi. Ssente ekula mulamu, tereza obulamu bwo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneero. Nze Sega wa Murishid mbaaniriza okujja okujjanjabibwa.